right. Balam siza akomwe kutugo bila dance bila bila bulungi nyo. Mujye baleje mukola. Yes. Nakuzomeza bila musatu. Friday it's a happy birthday. Eliyo mwana na Chiemba Rashida. Okuva mu Dubai Marina. Hey, happy birthday to you, sweetheart. Weba nyo jo kwa saganya. Birthday eva wa Jaja Skyla. Ya jikuweleza. Ina baku wagara wakutumide. Niwanga Emma tukulize kumchalo yo. Yee. Hey, birthday to you, sinya. Katandikirewo ku lukungano lutuuziddwa omukulu amanyikiddwa nga Daniel Odongo. Daniel Odongo ono nga ye mukulu atwala UNEP Carol Limugwanga. Bambi asobudde okubanga avaayo n'awa timetable n'annyonnyola engeri abaana gye bagenda okubanga bewandisamu. Ewali ebisale ewasinga okubeera amakulu ennyo annyonnyodde n'agamba nti teekateeka ziri underway jjukira okusoma kwaddamu mu Uganda naye kwaddamu partially and strictly eri abo aba senior 4 P7 ne ba leavers senior 4 P7 senior 6 ne ba na bali ku last years zawe obaba bali kumaliza universities the campus debs garden be bali mukusoma na basawo obo chitegera so entekateka bwe entekateka ndabu ne kwa jira abana basoma mu mpola mpola bwe batu muchimpu kumbuku arabudde mukusoka kya arabudde tatenga kino chikuru abaina bana muchulize nyo agambye nti muandisa abana mwaga amasomero agayina center number tomala gawandisa mwana ku buli somero lyo sanze kubanga agamenti amasomero manji n'abantu banji bagenda kulya sente za abana bali mba wandisa ukola bibuzo omuze gwo kuya UNEP waba na UNEP fee gubadenga omuzenga mugulira kati agamya te kuno chizo kutabuka kubanga abantu bavu bagala kwena za kunna kuna afufu naba wa magezi naba gama tomala gawayo sente zo make sure you want this omwana oli sure center number jeri otherwise oja kuteka sendezo was today edimaster oba director yenda na bachikwasaganya abukena omusimbigo olabira ngano mu atakoze echi nakati embera bwetu ye reverse tricky nti abantu bali redo kulya sendezo abanda currently abantu anything can happen so naba magazine na wagati ono woso bala mwana mwati sem government oba mwati sem solo mayi tri na center number society simaya gondi ajida bwati atabaja ko ozo mwana asomera ku Kampala atabaja ku mwasi ku mwandisiza bakisoneta. So checho, na waga nti, ewa secho teko mwana msumuliwe kakasa. Ndi, omwana o, gundi wote wambuye. Kati, edabu hacho, na alabika demi wendo, nga abana wapi 7, baji ya kusasule mituwari 3, mwe nkuminya, 34,000 shillings. Siga meza dola, nga meza feza wano. Ezo kubutaka. Ataba senior 4, mmoja kuwa mituwari 10 na mkaga, mwe nkuminya. Wakati, enya zibaza hachi wana. Enya, 10 na mkaga, mwe nkuminya. Then yaba senior 6 mmoja kuleta mitoro 18 mukakaga. Na yaba tukambia satu nya 18 mwe 10 nya 18 mukakaga. So byebyo munonya sente zo musteke yo. Then nagenda kuchabana abembuto. Nagamba nti kitufu banji bafunira embuto mu bisera bino bya COVID. Olebe byali omukimanya byatukawo. Aba ina mku usemi guwa wabali ya ebintu ebyengedde abaana bali abaana abandi wano nga kwa cha bakolera bishabe ebya lito mwabi na mwabu nga bunji wante maina vya kulia so abaana banji baka kukira mbambi ignorance nge basumbua obwavu nga obatawanya emyaka nebila labinji omutambuli mbali mbano netanao nagana ali ebibye na musigo lukuto katabagambye mti mwebapagano kutula ebigezo adisi jakongero kusobula mbwawe na asaba abana bano buli afuna okutonga P7 senior 46 temu bagano tula baba wandise mbwakule provision basome bamaleko bagende beyongere kubanga olutere lutta ate omutaka wanti kusoma si jaba kosa ne family bulamu bapinipsika so bwe gutebe gubadde gubaddawo so lecho bulenu mu omwizi asoma wafayo fayo esoka tuno zulize bulungi obo ina mwizi bango muwerera make sure you are on that.